mwe temumanyi bano bantu ngeri gye babatyamu. Oli ayinza okugamba mbuwa tebyakoze byabadde byaddakiika bbiri ne biggwawo. Kankubuulire, mu Uganda enguudo ziri ezi. Bw'oggala enguudo zino wansi wammanga Museveni ne bw'ozigalira eddakiika emu ne bweba seconds bbiri aba afiirwa. Oluguudo oluva e Kampala okugenda mu Eastern, olwo oluguudo lwe luliko ebyamaguzi byonna ebisinga ebiyingira Uganda. Oluguudo oluva e Masaka okuyingira Kampala, eze enguudo ebbiri ne bwe muzigala bugazi eddakiika ttaano, tomanyi ssente emeka z'oba ofiirizwa bano ababbi. Tomanyi ssente mmeka z'oba ofiiriza bano ababbi. Banaye abaleeta linki nga muluddewo. Muntaagingire Irene andeetere linki wano tupini ng'abantu bawulirize nga bwe tunyumya. Nze ekindeeta wano buli lunaku kubalaga nti temuwuliriza bali babagamba mbu temulina kye mukoze. Gw'oyinza okulowooza mbu leero tetulabye bantu beekalakaasa naye tulabye deployment. Eyo deployment bagisasulidde budget eyise. Ekyo kye bayita unexpected expenditure, nti gavumenti ya Museveni yabadde tekisuubira. Kati demonstration yeyena ku webesa tweyewedde eddako ya wiiki, ate yeyina okubeeramu obujogoli. Eyo ejja kubeera nkambwe nnyo era abanaagirangirira. I don't know, naye mwe mweteeketeeke. Eno struggle kati twagijje mu bannabyabufuzi ne tudizza muffe bannayuganda. Nga bwe twatandise ekyokugamba nti tusigale waka, nga bwe twatandise ekyokubanja nti amafuta gakendeere, mubadde mulowooza kiwedde? Ah, tutandika butandisi baganda bange. Tetunnaba fezeza eddako tuyinza ogamba abaana nti kaakati oluguudo olwo luggalwe. Oba munaaluggala kiro, oba munaaluggala misana, oba munaaluggala ki, abantu bajja kujja bagambe nti kaakati, kubanga tomanya gye kinaava. Oli ayinza okujja n'agamba nti kaakati ku Facebook kuno nti Jinja Road luggalwe, Masaka Road luggalwe, Mukono luggalwe, Wakiso luggalwe. Ekyo kyokka kyokka kisobola okupanikingisa gavumenti. Mwente mumanyi na kumanya. You don't know. Muve ku bino ebintu bana ababuloga ne bajja n'olwa buloga ng'akugamba. Wa kakati ebyo temuli. Bobiwine tayina maanyi. Kati ate muyina ekizibu. Muyina ekizibu mugenda ne muwuliriza abo abantu abatalina makulu. Nalabye omusajja omu atudde mu kayumba ke ng'agamba nti Bobiwine tayina maanyi. Bobiwine tayina maanyi. N'agenda mu soroti abantu baayo abajjudde obwavu nga tebalina na smartphone ate ne bamuwuliriza. Gw'oza abantu bameka abali esoroti abamanyi? Bantu bameka abali esoroti abamanyi babuloga bamwe be muwaana waana? Bantu bameka abali ebududa gyenva abamanyi babuloga bamwe? Naye okimanyi nti Bobiwine agendayo abantu ne beekunga ne bajjula? So mulekerawo okwerimba. Eno Facebook etuyamba just first of all to make sure nti tumotivatinga abantu, kubanga situage eno Museveni alwanye nnyo okumalamu abantu amaanyi. That is the main aim of a dictator. Ayagala nnyo abamalemu amaanyi. Kyobulaba nti abantu nga bakakwenza batandise okutambuza kipropaganda mbu muzire ebyokulonda. Mungambire kakwenza gwe mumulabe eyo gyali nti tetuli mu ttaawa ya kalulu, tetuli mu byagundi mu bya politics. Okulonda kuyinza okubaayo 2026. We don't need even to discuss the useless topic of muzira akalulu ka 2021. That is a game of Museveni. That is a game of Museveni. Ayagala kubabuusa ensonga enkulu kati bano bakakweza gy'emirimu gye bali mukola. I want you guys to be smart. Omuntu yenna yenna ayogera ku 2026 oyo mukozi wa Museveni 411. Oyo mumubuukirewo. Tuli mu 2022. I don't need to discuss 2026 because I don't know if I will be there. Simanyi oba okulonda kunaabayo, simanyi oba parliament eriba yayokyebwa, simanyi oba bannayuganda baliba bakyaliwo, simanyi oba enguudo ziba zikola, simanyi oba ekonomi eriba ekyaliwo. So I live for today, I don't live for tomorrow. Mufune engombe egamba nti olukya lwe tubala. Survival for the fittest. Tebaba vuga bwongo kubatunuze eri ego Museveni jayagala abatunuze na bana abali mu opposition abakolera Museveni okubawo je bagala abatunuze. I want you guys to be smart. Mubere smart wano upstairs. Chagulanya ya samba akajinaleta abantu ngaffe. Tetuetaga kugenda simanyi kusoma political science. Tutula wano. Esonga ne tuzite matema. Ne tusinga nabo ba propagandist. Tetuchi alinda bakasabuni. Tetuchi alinda musimanyi bano bagundi, simanyi ba mirundi. No.
wano tukolera wano tuli ku TV. This is a national TV. Racho bora banti mpulira nyo busungu nga tubegaiya bwegailizi okusharinga information ngeno. Kubanga bino togenda bisanga ku TV ze Uganda. Togenda bisanga nga babuloga babiyogerako abashinga bagala kubera mu ntalo. We just imagine te posobola na kuja kugamba anti banange kamba buliye ku chetu achieve kubanga lero ndabi abantu nga bawedde mu amanyi mukakati bana Uganda baze mu kola ani akulimba bameka bakola bameka bayingiza sente omanyiro sezi bana Kampala ze bakola buli nako omanyi bei ya renti mu Kampala wano omanyi the impact of security officers mu Kampala ani asobola kuja mu Kampala nga mulimu abasirikali ngarabye zimamba business ebe food so feche twagala ku making a sure anti nabana abaloza anti bali safe fe tukoleno che tukola tugusesemu abasirikali bayiwe mugundi mugundi mu bibuga bana abagenza okugula wa maduuka nabo bale mekola in the long run nabe bintu bijja batukaluyirako landlord yagala rent bajja kuchweyungako. Don't underestimate any nchidamu tewenyoma temunyoma inventi yona oru olugudo lwemula bajinja hayiwe Kampala lugudo lwe luyingiza ebyamaguzi wane Uganda nebo olusiba busibi eddaki kabiri sente z'obofiriza government tozimanyina zimanyi gwewebuze lwaki buli wabeerawo okwokya ebipiira polisi eduka mangu ebijewo sente that is money na yebyo tebagenda bibagamba era government ya Museveni tesobola kugamba how it has been affected by these 3 days zebalangira ku Facebook kuno tesobola kugamba kubanga Museveni agala nnyo okufa ekimugunyu gwe walabye bulabye abaana b'ejinja tebabadde na bangi naye twakoze amawulire BBC netwogerako Straight Talk Africa netwogerako gwoza lwaki ate ekyo Museveni takyagala eno gavumenti teyagala bad publicity newankubadde bakola ebikolobero kyola nabagamba muddeeyo mutandike okuleeta abaana abaawambibwa mubateeke ku social media muddeeyo munoonye olutalo lw'ekkongo ekkongo abantu b'ekkongo baatabuse naye ebyo ebintu Museveni tayagala babisheyaringe kubanga bannayuganda muyinza okuzuukuka ate eno ye time ey'okuzuukuka nabagamba nti mujja kuzuukuka esaa zino economy omanyi dola emu eri egula 1,300 oba mumeka genda okugolinge kati esaawa zino olabe inflation kyekola Uganda genda okugolinge ekonomi ejja kuba Museveni bwetaamu kube uprising ejja kujja abamuyizo gamba wa ebyo tebisoboka ebyo tebikola ebyo tebisobola kola wano ebyo tebina makuru muganda wange Uganda is not an island. Uganda is not an island. Romu tatulangeyo na kugamba ebyo tebisobola kola wano ebyo tebikola wano ani akulimba ate kirituuka mu Uganda bali kisomako mu history. Yes, yonna ekinaatuuka wane Uganda otyanga population yeyebase esirise ngolooza teyina kyepulaninga babeera bazibu njagala okwebaza buli munna Uganda yavuga message eyo eya stay home mumukirabanga abataachivinga naye mbagambye we achieved Museveni yafulumya sente Museveni nakati ali mu panic tamanyi kiddako era babadde bamanyi tikasazi nenna kuesa tuzaawedde nti kiwedde nedda ekirala kijja mwe bannayuganda kye tubasaba kweteekateeka mbagambye katuyinza kinza n'okujja ne bagamba nti kati wiki namba ne tuva mu wiki ne tudda mu mwezi